Basaba ne banyaba abatuuliriza. Amanya nedobozi nakanja ko shamimu wano mu studio zamwe eza UCRG Ugandan Community Radio in Germany ngesinzira no Munich. Olwaleero nzize ne programu empya, programu eno programu ya Mukwaano. Twagala tumanye ekigambo Mukwaano kye ki. Era baba lino Omukwaano be baluwa. Omukwaano guno gwavaawa. Era ki abasinga kye bamanyi ku Mukwaano. Omukwaano kintu kikulu nnyo mu bulamu bwaffe obw'ensi eno. Era ng'abasinga bangi bakizannyisa, naye buli omu yalibadde n'Omukwaano. Ne munne gw'aba afunye, tetufuddeyo oba Mukwaano gwe mwami, oba Mukwaano gwe mukyala, oba Mukwaano gwe muzadde, oba Mukwaano gwe akola naye ku mulimu, oba Mukwaano gwe kojawe, oba Mukwaano gwe sengawe, oba Mukwaano gwe basoma naye. Naye ekikulu kigambo Mukwaano tukitwalidde nnyo mu ngalo. Leero njagala njogere ku Mukwaano ogw'abaagalana, ate so Mukwaano gwe tuyita friendship, wabula Omukwaano gwe twaliyise ogwa love. Love eno kintu kikulu nnyo eri obulamu bw'omuntu. Abantu abasinga bamanyi Omukwaano, abalala tebamanyi Mukwaano. Katonda yakola Omukwaano nga gwa njawulo eri abantu ab'enjawulo. Buli omu mu nsi Omukwaano agumanyi bubwe era agutwalanga bw'aba asanze. Olwaleero ku pulogulaamu yaffe ey'Omukwaano eno, ngenda kubawa engeri abantu ab'enjawulo gye babeeramu n'Omukwaano. Oli ayinza okubeera ng'alina Omukwaano ne munne nga baagalana bambi mu mbeera yonna gye baba agadde. Batya, waliwo abaagalana nga baavu era nga beeyagalira mu bwavu bwabwe, era ng'abo sijja kulimba, alibaawula alibeera musezi ddala. Ne wabeerayo Omukwaano gw'ekigagga, oyo nga tayagala kumanya na mwavu y'ani, era nga bo bagagga era nga beeyagala n'obugagga bwabwe. Ne wabeerayo Omukwaano nga gw'okutunuulira embeera y'omuntu, omuntu ng'omwagala okusinziira ku mbeera ye bambi. Olinga akwagala olw'okubanga oli mu mbeera eyo gy'oba olimu. Nasalawo akwagale bambi osobole okufiiringa comfortable. Ogwo nagwo Omukwaano gye guli. Omukwaano tugwogerako ki? Tuyidde abantu bangi nga boogera ku Mukwaano, era nga boogera abayimbi bayimbi, abalwana balwanye. Buli omu ayina ensonga ye lwaki aba akola ki, lwaki aba ayagala mwana munne. Naye Omukwaano gwalibadde gutya? Omukwaano gwalibadde nga omuntu asooka kubeera Mukwaano gw'oyo gwe yali yagadde okufuula Mukwaano gwe. Ne basooka babeera ab'Omukwaano, buli omu n'ayiga embeera za munne, buli omu n'amanya ekizibu kya munne. Ne bagenda okuguyingiramu bambi nga buli omu ategeera munne. Ky'ova olaba ffe tubaagala nnyo ku radio yaffe ya Ugandan Community Radio in Germany, kubanga mutwagala nnyo naffe mutulaga Omukwaano. Era bawuliza ffe mbitundu eby'enjawulo, mwebale nnyo mwebalire ddala. Tusiima nnyo. Katusooke tupozinga mu katono nnyo, ate tusooke tuwulire akayimba kano. Tunaddamu temuvaawo. Era kumuketa buli bwe buchanga, tambuza kasobo negenderezo obutagwa mu bunya. Sandi agadamanye tumubegoro kuba guno Mukwaano guntuma unjagasa yera. Chiba chizibu nyo okutebereza nti naye bwatyo bwawulira. Hey, oh, yeah.
dasisu ira kubana mulala ena yasingira balala kuomukwano gwandaga kwansusu alimengeri jazu toya balala bunanze CJ zeka mwewe umutima omoyo no mubiri kantule tende kamfumbe kanywere nywere makazi yewono sirimba yamalawo sichesa kwa fanyima rokuliriza akayimba kafaka kalungi nabagamye enkoma wo kubanga tuchayogadala ku nsonga yo mukwano omuntu yaliza ati okwagala mwana munne kirungi no manya ngenda kuwagala nti omusajja wange bannange ngenda kuwagala nti omukyala wange abantu abasinga temumanyi mukwano omukwano gunyuma nnyo singa mubera muteesa era n'omanya muno byayagala n'okola ebyo n'omanya byatayagala era n'obireka ebiseera ebisinga kinyuma nnyo ekintu ekimu n'okireka singa munnaabeera takyayagala ekyo kiri ku sayidi zombi bw'omanya mbu n'omusajja wange tayagala muntu yenna atambula ate lwaki obeera otambula wabula ate kinyuma nnyo naawe omwami ate omukyala n'omuwa ku mirembe oyinza omugamba munnange kinsanyusa okubeera wendi n'obeera nga tutambula oba oyinza omugamba nti bw'oba otambudde kale kinyuma nnyo n'okumawonga obudde bukyali omanyi mukwano mwetaagamu okwesigangana kale n'omanya nti mukyala wange oba mwami wange mwesiga bw'oba otambulidde awo mukwano n'obeera nga weesiga muno kale ebiseera ebisinga naawe weewa emirembe ekitiibwa mukwano kikulu nnyo olina okubeera ng'owamu n'ekitiibwa si mwami si mukyala kinyuma nnyo mwembi ne mbanga mwewa ekitiibwa ne mumanya ebisaanidde mu bantu ne mumanya n'ebitasaanidde kikye nnina okukola eri omwami wange okubanga muwa ekitiibwa era naye ekyo kyalina okukola okulaba nga awa mukyala w'ekitiibwa
ebintu ebyo bikulu nnyo nnyo nnyo. Naye ugenda n'osanga abafumbo ne balwana, ne balwanira mu bantu, ne bayombera mu baana, ne beeswaza ne mu bintu ebitasaanidde. Waliwo ebintu mu Mukwano bye tulina okwesonyiwa ng'abaagalana. Sijja kugamba nti ng'abafumbo, kubanga abamu baagalana si bafumbo. Weewaawo mu ddiini, eddiini zonna sijja zirondobamu. Tekikkirizibwa okubeera n'ow'omukwano nga temuli mukwano mutukuvu. Omukwano mutukuvu gwe guliwa. Omukwano mutukuvu gunyuma nnyo nga mwembi baabagatta. Mu ddiini eyaffe ey'Ekisiraamu, bakugatta n'omwami wo, bakuyita kuwoowa. Kasita bakuwoowa n'omwami wo oyo abeera omwami wo omutuufu. Mu madiina amalala bakiyita kugatta. Basobola okubagattira mu kyaki oba ewantu wonna we mba musazeewo ng'abaagalana. Ne mbeera mu bufumbo obutukuvu. Ate bo Abasiraamu balina ensonga yaabwe ey'okugamba mbu nno mu Mukwano omuntu asobola okubeera n'omukwano ogusukka mu kwagala omuntu omu atya. Omusiraamu ng'alina obusobozi obuwasa omukyala omulala, asobola okubeera n'abakyala ababiri era n'abeera ng'abakyala abo bombi abaagala. Wabula abaalina okulwana ennyo okulaba ng'abakyala abo bonna batuusaako omukwano mulungi ne watabeerawo akukuluma. Kubanga mu ngeri emu oba endala omuntu ayinza okwereetera ebizibu. Omukyala omu n'agezaako okuba n'entondo eri ate omwami waabwe. Ate mu madiini amalala bawasa omukyala omu era balina kuwangana n'oyo omukyala. Naye abasinga tebakuuma bwesigwa, abeera alina ate gy'atambulira ebweru. N'agendako ew'abakyala abalala baba teyawasa mu makubo matuufu, ekyo nakyo tekiba kirungi. Kale okwesigangana mu Mukwano kyalibadde kirungi. Era njagala ffenna tukiyige nti okwagalana kulungi nnyo n'embeera nga mwesigangana, buli omu nga yeesiga munne era nga mwewa ekitiibwa, buli omu ng'akiwa munne. Era ng'oyogera ekikuluma n'okibuulira ku munno ate naye n'akubuulira ekimuluma, temuvaawo n'okyakomawo, kuba nkyayogera ddala ku Mukwano. Ate katuwulirizaako akayimba mbongere okumanya Omukwano. Mpulira nkwagala, kwagala kuva ku ntobo y'omutima, era mwattu guno Omukwano gwe mpulira gy'oli gwannamaddala. Bwe gakulukuta ekiro ne gatatya bibe, n'omusaayi gwange bwe gukulukuta nga ndyawo mu mikono gyo. Ng'enkuba bw'etonnya ebirime ne bijaguza, bambi nno na kino kisuubize nti tolindeka musana gw'ejjuba. Olibeera nange ensi ne bwe nakyuka, olibeera nange omugongo tegukyachuka, olibeera nange ne kusaasembayo. Kisoboka nandi kwamba denge chomubulago obechi wato obomukono oku
te kuchachuka olivera nangene kusahule semba yo Nga bwe nabagambye ku nsonga y'omukwano nkyagiriko nno ddala era nkyagitwalira ddala mu maaso. Kakati mu kukomawo kwange nkomyewo okubagamba abawuliriza baffe ku Ugandan Community Radio 1 Munich mu kibuga kya Germany nti bannanga omukwano abasinga mugamba nti omukwano si mwangu. Kituufu omukwano teguba mwangu singa oba ogufudde okubeera omuzibu. Omukwano guba mwangu nnyo singa oba ogufudde omwangu ate era guba muzibu singa oba ogufudde omuzibu. Omukwano gunyuma nnyo ng'ogufudde ky'oyagala gutya kirungi nnyo n'obeera ng'omanyi nti nno ebintu ebimu mu mukwano olina okubitwalanga nga biri simple. Kwagamba n'otabeera nnyo muntu muyombi buli kaseera. Mu mukwano tekinyuma nnyo okubeera nga buli ssaawa oyomba. Tekinyuma nnyo okubeera nga buli ssaawa ovuma. Tekinyuma nnyo okubeera nga buli ssaawa olwana. Omukwano ng'ekigambo bw'okiwulira gwetaaga abantu nga buli omu asaasira munne nga basaasirigana. Awo omukwano oba oguwangudde. Naye osangayo abagamba mbu twagalana naye ng'omukwano bwe bagufudde omuzibu okkamala. Abantu abo nga basiiba mu kuyomba, abantu abo nga basiiba mu kulwana, ebintu ebitazimba mu mukwano. Ow'omukwano waba n'ensonga emuluma ajogerako n'abeera nga temuzimbye matama, n'ebeera nga temukaddiya. Kyovula abantu abasinga abalina omukwano oli abeera n'emyaka 6 ng'omuyita wa 2 kubanga ssaawa yonna abeera atadde enseko ku matama. Naye eriyo abantu mu mukwano omuntu gw'atuuka okubeera nga agwenyiwa era ng'agwetamwa. Omusajja n'obeera ng'omulingiriza ani akubye essimu, ani asindise emmeseji, n'obeera ng'okwata essimu y'omusajja. Essimu y'omusajja tebagikwata. Ate ekyewuunyisa nti omusajja wa ddembe okukwata essimu y'omukyala kubanga apa mwami wo, naawe tetugaana oba mukyala we. Naye siraba nsonga lwaki ate obeera ogaana bakwate ku ssimu yo omukyala bw'oba ddala ng'otambulira mu makubo matuufu. Wabula ate abaami butwamu akatibwa ak'enjawulo nti essimu yetu gimulekere ebeere pasono okwewala ebizibu ebiteebereka. Kuba tebwe kituuka ku basiraamu kibeera waasi
kubango musira mwabera no mchala asuka momu. Wakati mne wanaba uweleza mchala mkulu haka meseji, kubanga uweleza mchala mtoka tugamenga aliwa mchala mkulu, munanga atena ugendo ukasuma nika kuja mwabera. Kala wabera jesu nyaba kusingira wala nyo. Atena echira la boba wesiga munu sila bachikuwaza simu ye. Abantu abamu ogena no kwate simu, yo musajja, omuchala anga ya yogera, ayagala mu bintu bya business olw'okuba tolina mpisa n'otandika okwogera ani ono omwagaza ki ebiki biki ono mwami wange aba akimanyi kubeera bagenze okuba nga akimanyi gwakubidde si mwami we naye twewe mu katiibwa twemenga kwewebula mu bantu omuntu engeri gy'omutwalamu naye ye engeri gy'aba akulaba musinga abakusanze Omukwaano kintu kikulu nnyo wabula abantu tebamanyi kigambo kibayita mukwano. Omukwano njagala muguyige olwaleero. Nti mukwano temubeeramu kubuuza mirembe. Abantu abasinga naddala bakyala babuza abaami emirembe. Omwami tatambulako. Omwami tayogerako na mikwano gy'emikyala. Ekintu ekyo kiruma era nga naye bwe yali kukugidde okubeera ne mikwano. Era naye waba wuyo okubeera ng'omulimisa mikwano gye. Omusajja waddembe okutambula n'agenda yonna gy'abayagadde. Singa apakuludde nti mukyala oba ow'omukwano olwaleero nja kutambulako. Tomulingiriza okuggyako ku mbuzi oba atuuse bulungi oba akomyewo bulungi. Awo ojja kuba munnange nno muwadde ekitiibwa. Ate era nawe ojja kubeera ne peace of mind. Kinyuma nnyo mukwano. Ate naddala mulimu abakyala abalowooza nti ajja kubeerawo ng'atawanya omusajja gw'olowooza nti buli ssaawa ojja kubonoba olw'okuba omusajja akoze kino olw'okuba omusajja akoze kiri ebyo byali byadda swiiti mu mukwano tebanoba ebyo tebikola kubanga ojja kubawa abakyala abalagapu ate genda okubeera n'omwami wo ddala bw'oba oyagala omwami wo lwaki oba omulekera abakyala abalala anze by'omukwano sibikola nze omusajja wange simuwa gaapu era omusajja oyo mba sisobola kumukkiriza kumuwa gaapu yonna emwagaza abakyala abalala eyo mba nkoze ensobi kubanga kirungi nnyo omuntu n'omuwa emirembe naye kubona ddawo nze ngenda nze noba abasajja bakoowu abasajja bakoowu abakyala bangi abatalina basajja abakyala bangi abanoonya abasajja ate n'abaami bangi abanoonya abakyala naye tugezeeko okulaba nga ffenna tubalansi nga kye bayita omukwano nabagambe nja kwogera ku mukwano puroguraamu yonna ya mukwano katuwumulemu katuno tuliza akayimbako tuvaawo kubanga nkyakomawo olumuntula n'endowooza mu bizibu mu empisa enkumu Javali balowoza kisiri funa mpako nange Baje balabe Ono mwana chankoze mambi Ebidoto bitusiza baby Yekwekwe nalindota bambi Kamalabio nakatinda bakwe Yekwewe kamu mwano Tokiza nonkole vyabali Habate muyenga baniza Wali wajula maziga masanyuke gadawo Nera visa vinje vya ita Munange Kumalila labo kwantama Oh baby Balala kabalimba Ateberaka kale matama Nera visa vinje vya ita Munange Kumalila labo kwantama Balala kabalimba Ateberaka kale matama Ezikiza sijajira manono Kubalwe wajana funa ya mulisi za bulichi uze chali chisibyo mongo Kakano mfuma bifume ho Na wanagene ya galako laku Iye jiche tankoze ho Kandesa suze vye nalisumwa onange Ye kwen treatment jenina Elongo sama wagali kumutima Oh funange Kaya visa vinje vya ita Munange Kumalila labo kwantama Nange Kumalila labo
bango fuse muzibe kibawo kulage kuho kubanga kwagala labo pande ona onera bizanze byona kakuwe yona iyo labuwe bimireko era bizabi nje byayi munange urahira labo pancha oh baby kalimba atemeraga kalebata oh munange Nange, oh baby, Munange, oh baby, Munange. Kono tukaulida kayimba njagala mukaje mu amakuru banange bachala banange ebintu byennaku zino sibyangu ebigambo by'omukwano sibyangu era omukwano gwetaaga kwata mpola mpola mu mukwano twetaaga mu obugumiikiriza era kinyuma nnyo n'obeera ng'oli mukyala oba ng'oli mwami mugumiikiriza Mulimu abantu mbufumbo mukama katonda balwawo okuwa abaana n'abeeranga amazina omwami we ebbanga eriwerera ddala ng'omukyalo oyo tamuwadde mwana oba omwami kubanga sayidi zombi ayinza okubeera ng'omukyala yatazaala oba ayinza okubeera ng'omwami yatazaala oba nga mukama katonda akyabagezesa kinyuma nnyo n'embeera n'obugumiikiriza Simanyi yabagamba mukwano nti oli bwabeera mukwano n'omwami we. Ne babeera nga tebasobodde kubeera na mwana ate omukwano guggwaawo. Netta. That's a wrong perception. Eyo ndowooza nkyamu ddala. Twagala nnyo omuntu abeere mukwano ne munne amukkirize nga bw'ali. Twagala nnyo omuntu abeere mukwano. Ng'akkiririza Mukama Katonda nti ye yatonda ebintu byonna ku nsi eno yasalawo ekintu kibeere oba kireme kubeera Mungu oba Mukama Katonda buli omu engeri gy'aba amuyiseemu yatonda abaddu be buli omu n'amanya ky'alibeera buli omu n'amanya ky'alikola Kale bwaba w'ensonga yonna ezze mu bungeri y'okubeera nga mwagalana. Ensonga eyo kiba kirungi n'ogikwasa Mukama Katonda. Ky'ova olaba si kirungi kusalira munno musango. Okwagalana oba kye tuyita omukwano kibeera kirungi nnyo singa abantu abo babeera nga balambulukufu. Ab'omukwano abo nga buli omu mulambulukufu eri munne kye twaliise being open era nga mu mukwano bw'obeera ne munno ne mubanga buli omu oyogera ekintu kyo nga tewali ky'okwese omukwano ogwo gukyasinze okuba omulungi naye twesanga ng'abamu twekweka n'obeerako ebintu by'okweka muno Ata bambi oluvanyuma bwakizuula ne kimuyisa bubi. Mu mukwano kirungi n'obeera ng'oyogera ekintu ekyalibadde ate kibaleetera okuba ng'omukwano gwammwe guddirira. Ate era mu kwagalana. Twagala nnyo abantu okubeera nga tebava ku ntikko ya mukwano gwabwe. Kwegamba mu kino kye njagala okubategeeza. Tokirizanga mukwano gwo kuvaayo gye guliayo waggulu mu 9-9 akamu nkakulekera n'obeera ng'omukwano ate ogussa togukkirizanga kukka wansi kubanga buli lwe gukka kitegeeza mugenda kwawukana abaagala nga kyalibadde kirungi nnyo ne mubeera nga mumanyi
nti munange asobya ate nange nsobya. Wabula ensonga ne mbeera nga muzigonjoola mu ngeri ey'obuvunaanyizibwa. Kyalibadde kirungi n'olinda munno mu mbeera entuufu ate nga tewali bantu kubanga okuswaza tekinyuma. Waliwo okubikka ku mukwano n'omanya nti eyo ensonga tejja kukubeera nnungi eri abantu, naye ate mulimu abatamanyi mukwano ensonga zonna n'azanja ewali abantu abalala. Ekintu ekyo tekinyuma, bannanga omukwano gunyuma nnyo ng'omanyi ekituufu n'ekitali kituufu we kiyina okukolebwa. Bangi nnyo balemeddwa okuba mukwano, abasinga balemeddwa obufumbo, abasinga balemeddwa okubeera n'abaagalana baabwe olw'ensonga y'obutamanya mukwano. Omukwano gwe gumala ensonga, buli ensonga yonna eyalibadde eremesebwa. Kubanga buli lw'otuuya munno n'obusaasizi, kitegeeza nti ensonga eno ey'omukwano ogenda kuba ogikwasizza maanyi. Ate era mukwano temubulamu binyiisa, era ng'omuntu owa bulijjo tewali atanyiiga, naye tutambulira nnyo okusonyiwa mukwano. Bw'oba osonyiwa ng'omuntu akoze ensobi era n'omanya nti engeri gy'ali muntu owa bulijjo asobya, era nti naawe kyakoze osobola okukikola, siraba nsonga lwaki ate mba temugenda mu maaso na mukwano mu ngeri ennungi ey'okusonyiwagana. Tetuganya okusobya kubaawo, naye ate waliwo okuyitirira. Mu mukwano kirungi n'obeera nga gwe tojja kusobyanga buli kadakiika olw'okubanga omanya ekigambo sorry. Abantu bangi akagamba ku mukalaba kanyukuta ntono nnyo, era kanguyira nnyo abantu okwogera mu Luzungu, naye akagambo nsonyiwako Oluganda kazitowa. Kale buli lw'omanya nti kakuzitowerera, walibadde osobya kitono ddala. Kubanga munnange ensonyiwa akantu ako kabikirira ebintu bingi. Era bwe tunamanya nti mukwano akagambo sorry kakulu nnyo. I'm sorry. Nsonyiwa mukwano. Obugambo bwo mubuulire tebuzannya, naye munnange bw'ogenda obukozesa olaba ng'ekibadde kigenda okuzimbulukuka ate munnange kikumye mangu. Kale mbakuutira mwenna abamanyi omukwano, mubeerenga obugambo obwo bubabeera kumpi, naye ate era tweddeko mu nsonga y'okubeera nga buli ssaawa wabeera mu nsobi, munnange ate kireetera munno okutamwa. Newankubadde munnange leero nakwatira mu bwenzi n'omugamba munnange sitaani yakkemi, batono nnyo n'ekyaba kiwuliriza n'akugamba kale nkitegedde munnange tekinyuma. Kwegamba abaagalana kinyuma nnyo n'obeera ng'osonyiwa, naye ate waliwo ayitiriza. Essimu n'evuga okuva ku makyanga kuliko bakyala bokka. N'oleetera omukyala okuba ng'akubuusabuusa tekinyuma bambi. Awo we neebaliza abaami abalina omutima omulungi. N'abeera ng'agamba omukyala oba girlfriend oba dear oba honey oba sweet oba darling, essimu yange bw'evuga mukwano omukwata n'omugamba naaba oba ndiko obuntu bwe mmaliriza. Kale abakuwadde obwesigwa obutalabwangako, naye ate n'akamanyiro mukwano tekanyuma kuba ate tojja kumala kakwata ssimu ya muno obuzaani ono. Ebyo bambi tebinyuma. Kaakati ate omwami naye alina okubeeramu akatiibwa kawa mukyala we. Weewaawo abantu abamu bagamba omwami alina olukusa okukwata essimu y'omukyala, naye nze era nga mbakyali nyinenye buli omu n'akwata eyiye okwewala ebizibu mu maaso eyo bwe mubanga ddala mwagalana. Ate era ngenda kukomawo kuba tukyali ku nsonga ya mukwano.
musoka muliza kayimba kano atena sagala wera vile ndi tuli ku UCRG Ugandan Community Radio in Germany nge sinzira wana mumiliki katuka ulirize tovawo kubancha abawa ku kigambo kyo mukwano mukwano vera nange olo sija kufona Radio in Germany, ye radio ekuweleza nge sinzira wano mu Munich. Radio ya mweno eweleza ebintu ebyenjawulo nga mwebi myamuli ya mawulire agatalinda. Omuziki nani stop okukuba 24 hours. Ebyobufuzi ku bantu abenjawulo. Obulango obunyuvu ku bintu ebitali bimu n'ebirala bingi nnyo ddala. Kale abawuliriza abafa abalungi, saagala muve ku radio eno. Musagasagane kubanga radio ya Feno ya UCRG enesangibwa mu Munich ewereza ebintu ebyenjawulo nga bwe mbiwulidde wammanga. Tubagala nnyo era mwebale kutuwuliriza. Musigaleko tukyabaweereza kubanga radio ya Feno ekola 24 hours. Kuvona vuna kama mwana
oluvanyuma lw'akayimba kafa akalungi, njagala tugende maaso n'omulamwa gwaffe ogwa leero gwe twalese ku radio ya Mwene Nganzi gy'omanyi obulungi ya Uganda Community Radio in Germany. Ate era ng'esinziira wano mu kibuga Munich, nga nabagambye olwaleero ensonga y'Omukwaano njagala tugikwase maanyi, kubanga olwamu Mukama Katonda yaguteekawo Omukwaano yamanya nti Omukwaano ogwo kwe kulina okutambulira buli kimu. Omuntu yenna ng'alina Omukwaano, ebiseera ebisinga ebintu bimutambulira bulungi. Kale njagala okukubiriza mwenna abatuwuliriza ku radio ya feeno abali mu nsi ez'enjawulo nti Omukwaano kintu kikulu nnyo ku saidi zombi, ey'omukyala n'ey'omwami. Naye nga njagala ensonga zino muzitwale nga nkulu nnyo mu kigambo ky'Omukwaano. Omukyala n'omwami olina okumekinga sure nti mu kwagalana kwammwe mulimu okwesigangana. Olina okufaayo ennyo okulaba nga omwami oba omukyala muwangana ekitiibwa. Ekikulembeera ddala mu nsonga y'Omukwaano, saagala mwerabire Mukama Katonda. Mumanye nti buli kirungi n'ekibi Mukwaano yaba yakigera. Era mbeera njagala nga muli Mukwaano mumanyi kyonna ekiba kize, y'omusiraamu atugamba alhamdulillah. Era bwe wabaawo ekintu kyonna kyasuubira Mukama Katonda omukolera, aba alina okuteekayo omwoyo, kyava agamba nti insha Allah. Katonda bw'anaaba ageze, kubanga tukimanyi bulungi yagera ekyo kibeerewo. Bwe kiba kirungi yaba akireese, era ne bwe kiba kibi yaba alabye nga kyalibadde kikuleetera obuzibu, kw'okusala waakikole bw'atyo. Kale Mukwaano tetwerabira Mukama Katonda okwagala n'okwaddala kubeera kulungi nnyo. Mukwaano, mulimu abantu nga bo bagamba mbu balina Omukwaano naye ate nga tebaagalana. Ebigambo ebyo birinze byansobera. Eriyo ababeera mu Mukwaano naye nga si basanyufu. Kakati n'ogamba ekigambo kyaffe eky'Omukwaano kyetumenyedde ki olwaleero okubanga tunnyonnyola ku nsonga eyo yennyini? Kubanga mu Mukwaano ate mulina okubanga mwagalana. Kiki kyentegeeza? Nti abaagalana balina okufuba okulaba nga ba Mukwaano. Ekyo kiyinza obabuzaabuzaamu, naye nga abaagalana bafuba okulaba nga ba Mukwaano. Kubanga bwe munaabeera b'Omukwaano mujja kuuma Omukwaano gwammwe ogwo ogw'okwagalana, ate musobole okunyumirwa laavu yammwe. Ensonga eyo nno nkulu nnyo. Mulimu abafumbiriganwa oba mulimu abeegwako obwegw eyo gye baba bagenze, oba abadde mu ndongo, oba abadde mu mbaga, oba abadde ku lumbe, ne babeera nga beefunidde eyo ne batandika Omukwaano ng'oli tategedde munne yaluwa. Nsonga ki ezimunyumira? Ziriwo ezimusanyusa, ziriwo ezimunyiiza, era nga tamanyi banaatambuza batya obulamu bw'ensi eno ne bagamba mbu bali Mukwaano. Kale baba tebasoose kwetegeera. Kyovula ebiseera ebisinga Omukwaano gwabwe tegubatambulira bulungi. Nga bwe nabagambye mu ntandikwa, kinyuma nnyo gw'ogenda okwagala mu Mukwaano ate n'abeera Mukwaano gwo. What I mean is, your lover should be your friend. Kwe gamba omuntu gw'oyagala abeere Mukwaano gwo, oleme kumugwako bugwi. Omukwaano gunyuma nnyo nga mwemanyi nti munne ebiseera ebisinga abaaseka, bambi musirise busirise, ayagala nnyo ebimusanyusa, ayagala nnyo ebimunyumira. N'omanya nti ya, ono Mukwaano gwange ddala, kati ne bwe mba ngenze naye mu kwagalana,
kijja kubeera nga kinyanguira okumutegeera kuba olwedde bo manya embeera ze. Naye ekituttaffe kufuna musajja gw'olonze ku kkubo olw'okuba oyagayaga n'ogenda omugwako nga tomanyi mbeera, kale Omukwaano ne gujja gujja mugozi limi ate oluvannyuma ne weenenya wekka na wekka. Kituufu osobola okwenenya wekka kuba oba wali omufuna tewaliwo gwe wagambako, naye nga kiba kirungi n'otandikira mu friendship n'osobola okurealizinga weakness z'oyo mwami ze twalise areas of strength and areas of weakness n'osobola okutambuza Omukwaano nga temuli mavuunya. Abawuliriza abafa abalungi, nze nabagamba njakubamba weereza ebintu ebyenjawulo ebirungi ku Ugandan Community Radio in Germany ng'esinzira mu Munich era nga mu studios zino sibulamu ku nsonga ez'enjawulo. Eyaleero ebadde ku nsonga ya Mukwaano era nga nja komekereza programu yange n'ey'Omukwaano n'akayimba ke mugenda okuwulira obulungi. Temwerabira tinaka nja koshamimu mu studios yabadde abaweereza programu nga giyise Mukwaano. Era nga nsaba mujjemu ekyamakulu mu Mukwaano guno, temuvaawo kubanga tukyabaweereza bingi. Saagala mwerabire nti UCRG eno gye mulaba ye radio esinga okubeera enganzi ku Europe yonna, mu America, mu Africa, mu Arabian countries, mu African countries, iyo yagenzi wala. Temuvaawo mukawulirize, mubere ku radio eno kubanga yesinga okubeera ennungi. Ebeera n'ebintu eby'enjawulo ng'amawulire, ebeera n'obulango obulungi, ebeera n'ennyimba ennungi, eyogera ku bayimbi ab'enjawulo, ewereza programu ez'enjawulo. Kale bannange, bwe ntyo bwe mbasiibudde, mugirenga muwuliriza ate tulindeko n'ebijja ebirala ebirungi. Mweraba. Kabiti walinyambye mwami nokomawo ewange mpulira nfa kati lalankaba kuye bigambe kwani byali bigambo ebyo byawe tibawuliriza.
say.